obuvunaanyizibwa bwaffe okuyita saba okuyita omuyimbi wa Ssaabasajja Kabaka w'omwaka guno ow'enjawulo twabutuukiriza kikumi ku kikumi. Kyo kituufu kiri nti baawamba muwambe teyajja kulwa business kubanga mu biseera bino abeera mu luwummula. Era visa eyamuyingiza yeeyo gy'azze akozesa abantu abalala wonna wonna ng'ayingira eggwanga ng'agenda okukola emikolo gye gy'okuyiiya. Yawambiddwa mu mbeera nga balowooza mbu azze okukolera kampeyini omuyimbi omu. So nga ffe aba Architects Promotions bwe tubeera ku mukolo naddala ogwa Ssaabasajja Kabaka tetuteekawo mbeera yawulayawula mu bantu. Kuba Yvonne Chakachaka ekiti kyalimu n'ekitiibwa kyalimu tasobola kukola bintu birimu katemba. Baayira mmotoka mutabani waaba amuggalira ne bajja abapoliisi bandi asatu okusooka nga bamayiri asatu agadduga amaddugavu nga bakulembeddwa omukulu yaliko nga bwenatega oluvannyuma nti yalinga yekyagi nga ye mwami Nduhula nangamba muzeeyi gye baliko nzikaayo nawe gye baliko nangamba yinda kusimbula omukyalo ono tagenda kuba wano nensooka okulowooza nti oba tamutegedde. Nangamba Anthony muyimbi tumutwa mu lubiri kola chekisawo nangamba byonna bimanyi nitakizibwa kuva wano olwa security omuyimbi naava mu mmotoka netugenda mu katiro ka Power of Africa nga ffena tumanyi nti mulira kika kumi bajja kuba bamaze okukola ki oba ngu baasooka nimuva njindowooza bagera tuwa patrol balibika etwala mu bibiri abasenzeyo bwe wasenza ne batandise okuddamu okukola ejjoogo okugaana n'abagenyi bo abazze ku mukolo gwo okukusanyusaamu. Ssaabasajja Kabaka omukolo gwo gwe tuteekateeka tetusobola kukola kintu kyonna kyonna nga tekiri mu mitendera mituufu. Era tuwadde ennaku musanvu hoteeri ya Pearl of Africa baatugamba nti eri 5 star era nga tumanyi nti erina obukuumi obumala okukuuma abantu abasulamu naye bwemanga temwasobodde kukuuma muyimbi wa Ssaabasajja Kabaka n'atuka okuwambibwa naffe bennyininyini ababa wa bizinensi nga tubasasudde 100% okukuuma omuyimbi waffe n'okumuliisa mpaka lwaddayo temwasobodde mukuuma n'ababulako twagenze kuddamu kumuwulira ng'ali wabweru w'eggwanga nga mwetonze mu butongole mu nnaku musanvu era n'akatambi ke yakoze ng'agamba abantu nti ali bulungi yakikoze ku lw'abannayuganda abali South Africa kubanga agamba tabakukola katambi ako ab'e South Africa tebasaaga babadde basobola okutuusa obulabi ku bantu baffe abali South Africa. Era musawa ntono nnyo agenda kuteekayo ekiwandiiko ng'ayogera byonna ebyamutuuseeko kuba agambye bamuyisizza ku nguudo kola yagambye tazimanyi ku sipiidi gy'atalabangako n'agambye ekyamutuuseeko obulamu bwe tagenda kukyerabira.